Uri ku Uganda lifestyle we bali kutugoberera nze waso Emmanuel. Twina Calvin Rich Kayanja ku simu yangambye konti yafunye obuzibu mbubagala kumutuusaako obulabe naddala abantu ba directors ba companies ago muyitu balimu ebyokulwana eddembe ly'abantu eddembe lyabo naddala banku bakye. Njagala tunyonnyole buzibu buvaawa lwaki companies ne zitwala abaana ebweresa nsi omutabukira. What's the main problem? Calvin Nkwaniriza. Okay, nafe tukwaniriza nnyo. Webale kutufuula banjawulo. Owange, era muli banjawulo temuli ba bulijjo. Mu lockdown gyendi. Yes, sebo. Nga bwengezaako n'okulwanirira baganda bange okulaba nti bakomawo ewaka olutalo luno nalutandika dda. Wadde nga si lwangu. Okay. Okutiisatiisa kungi olw'abantu abamu abalya ssente nga batwala abantu bano ebweru. Okay. So obulamu obwange saawa eno buli mu ngalo za Mukama naye sijja kupowa kulwanirira baganda bange okulaba nti badde. Kakati mukulu njagala kumanya what is the main problem, lwaki olansi okufuna okutiisibwa tuusibwa era baani abo? Olunaku lumu okay nali ku TV naakulira ekitongole kitwala amakampanis ebweru, ekitwala amakampanis agatwala abantu ebweru. Yuwera. Ne munnyonnyola ensonga. Okay. Ez'abaana abali ebweru. Mu bye namunnyonnyola kwe kuli abaana abakwatibwa ne babasaba evidensi ng'ate tebazirina. Oli bw'abatalina evidensi tebakola ku nsonga ya musajja kumukwata. Okay. Ne munnyonnyola ensonga ey'okubiri nti ng'obo tebalina kye bayambye ky'amaanyi, tebalina masimu ge batuukirwako. Ate n'abaana bwe baba bafunye emergency teri mmoroka zibaddusa kubatuusa ku embasi ng'embasi eri wala. So ne twogera ebintu bingi ne munnyonnyola ne ku baana bali standing nga bamakampani bennyini be babatwala ebweru okay. Ne kati beesuuliddeyo gwa naggamba. Ekintu ekitaasanyusa ba directors abamu okay. Era natandika okufuna amasimu ag'enjawulo okulaba nti bantiisatiisa okuva mu kazannyo kano. Naye nze nja kusigala nga nyemeza ku point yange okay. Nga ngamba amakampani zagatwala abantu ebweru ifoti gye bateekamu nga waliwo abalemesa okutwala abantu ebweru okay. Ne batuuka buli wamu wonna gye baba bateekamu ku luno nga waliwo abaana be batwala ebweru nga contracts zaggwako okiba bulungi contracts zaggwako abalala bali ku offices abalala bali ku deportation center abaana nga bali eyo balwadde kampani zimanyi naye zeesuuliddeyo gwa naggamba kubanga tezifunamu naye zibuulire mu kutwala omuntu ebweru zikuba obulango nga bwe zaagala ziteekamu sente nnyingi naye olwaleero abannayuganda bali bweru bali stranded be baabatwala tebasobola dde okuvaayo gamba nti tukole kino na kino abaana be twatwala ebweru bakomezebwewo okay. Kampani zezo zirina amaanyi mangi era z'abantu bakulu mu gavumenti ekintu kyonna kye ziba zisabye kiyitamu kubanga zongera ky'amaanyi nnyo ku byenfuna by'eggwanga Uganda okay. Naye olwaleero baba beesuuliddeyo gwa naggamba ng'abaana be baatwala ebweru bali eyo kampani zonna zisirise bali waabwe benjoyi ng'abantu be baatwala ebweru olw'okuba baabalyamu akasente bali eyo bapookya so kwe kuvaayo nensitukaningambe ku kampani zizino zikwatire wamu zisitukiremu okulaba nti bafa ku baana be baatwala ebweru. Kampani ziteekamu amaanyi mangi okulaba nti zirwanisa oyo yenna azirwanisa okutwala omuntu obuyinza omuntu bw'aba afunye obuzi mu kaseera kano nga buli omu abeetaaga lwaki basirika busirisi? Njagala kubuuza ekibuuzo kimu. Yes, mu mbeera mwetuli muno mu lockdown kampani waliwo kampani zisobodde okutaasa ku baana baazo ne zibadduukirira oba zonna zibaleseeyo? Kampani zonna zibaleseeyo. Kampani zirina ekitongole kizigatta kye bayita UWERA. Ekitongole ekyo ky'amaanyi era kyakakasibwa gavumenti ya Uganda. Okiwulira bulungi? Yeah. Kampani zirina ekitongole kizigatta mwe zirina okuyita okukolera emirimu zaazo. Era oyo mukulu gwe walaba ndi naye ku TV nga munnyonnyola ebizibu by'abaana nga yagamba nti bali bulungi. Omukyalo oyo ye iddiwa ekitongole ekyo. Okay. Ekitongole ekyo olwaleero bwe kiba tekivangayo kugamba wadde okutuula ne president oba ne minisita yenna ku nsonga zino then tuba bennyamivu nga ffe abakwatibwako era nga abalumirirwa nkuba kyeyo. Okay, nkufuna. Yes, bo kitegeera kampani ziziveeyo ziveeko kye zikola abaana bali ku deportation center baluddeyo juzi waliwo n'omwana yava waggulu ne yeekuba wansi n'afiirawo
abana bali ku offices nga ne lockdown yeno yabasanga yo COVID-19 bali miezi musangu bali miezi emeka bali yeyo tebalina kye balya. Kampani zibimanyi bulungi nayo lwokuba nti okuzza omwana tezifunamu zisirise busirisi. So twetaaga aba kampani zibabere patriotic baleme kuulaba bulabi sente weziri wokka ne kukuvaayo ndi bayambe ku muntu aba alina obuzibu yeyo point yange sina lukawa kati mbuza kukutisibwatisibwa kofunye kwenkana wa birimu okuta okutisibwatisibwa yesi mfunga amasimu agankubira kubira nga bantisatisa naye kukose kyonza tekijja kunjija kumulamu basajja bagagga bayina emmundu be bali mumaa kampani naye nze ishu yange eri emu kubanga yesi nze newona nzita nenvaawo ekyomwana nga abonaabona ebweru era omuntu omulala jakyogera ku kyogamba onattansi yonagimalawo nedda tugenda kati waswa wanyi nze bwebana nzita nenvaawo fine nja kuvaawo naye gwe oli era oyina ne midiya abaana bwebanakutukira naye banakutta noli ne bamutta n'oli ate era bangi nnyo abansirikira messages ku nsonga ezo yes kati onatandika ozoogeraku nga nawe bakutta kati n'omulala era katonda ajja kusitula abantu abalala so kampani zitezisobola kutta bantu ba mutima mulungi kubamalawo ekintu kiri kimu ifoti gye bateekamu nga balwanisa abantu ababalemeza okutwala abantu ebweru oba aboogera ku nsonga ze bagiteekemu kununula baana be batwala ebweru nze kye mbasaba okunzita n'okunkomya tekimala kitiro ojja kunzita nveewo naye omwana gwe watwala ebweru yajja kusigala dimandinga okulaba nti addizibwa oba ayambibwa okay. Kye mbasaba nga kampani zi bategeere kyenjogerako nti abantu be batwala ebweru essaawa eno babeetaaga yeah. Luno si lutalo nti nnoonya byanfuna mbagamba ku nsonga ze bamanyi abantu bennyini be baalyamu essente yessaawa baddize ku ggwanga nga bakomyawo abantu wano okay. Kampani zoli ajja kwebuuza nti kampani zezo zo gavumenti okulaba nti zikomyawo abantu wano kampani zezo ziina zeita training center abantu abagenda ebweru bazimanyi kampani zezo zirina kampani za accommodation mwezisobola okuakomoditinga abaana okay. Ngabakomyewo wano kampani zirina abaana nga contract baziterminatinga bali Dubai bali Riddawa bali stranded bali ku maoffices deportation center abaana bali mbuto bagwe eddalu baana tebasasula tebalina mmere kampani zisirise businesi mbutusirike mpulira so tetujja ffe kusirika era nja kwongera okusaba kampani zikomyewo abantu be zaatwala ebweru bazibeeko kyezikolawo ku nsonga ezo currently olowooza abaana balinga bameka busofa nga gwe wakafuna ku record abatali bulungi deportation center emu benayogeddeko nabo bali abaana nsanvu 70 tebalina kyakulya tebalina kyakunywa abaana gye bali bayinza okuba balina ekyokulya balina ekyokunywa fine naye omuntu akoowa ndi ku deportation emyezi musanvu okukimanyi kyekitegeeza nkitegeera omwana ali mu offices kyekyo kyenali nyinyonyola director ne mugamba nti madamu kampani zige mutwalako abantu ebweru zirina offices ne gaafuuka makomera bakubirayo abaana baffe baganda baffe babatulugunya babajjako amasimu nga tebalina nawakuloopa n'agamba nti nnimba naye olwaleero njagala omukyala oyo agende ku facebook yange interview eyo kwe yali asome comments kuba be baana be batwala ebweru bye boogera kino ekintu tekikyaliko kulimbalimba bantu nti abantu bafunira buzibu bweru pozi ngaoyagala abantu bakutte famire ziri wana abantu baazo babonaabona ebweru ng'odda ku tv otandika kulimbalimba gwanga nti abantu bali bulungi omuntu ajja kwetega mu studi yakube osibulira so kweko obumativu obutali bumativu bwange bwe bulinze nsaba kampani zize abantu be zaatwala ebweru bazibeeko kyezikolawo ku nsonga eno okay. Abantu bali stranded babeetaaga balekeraawo kati obulina okuvuga emmotoka ez'ebbeeyi kyembuuza gwenga ali mu sport okubanga abantu aba directors okwebera nsoko nga bakuleetera obuzibu kikyokozeewo okukwerinda kwo era bawoogeza ku kutuuka okufuna security emala of course kyenkugamba wano Uganda tosobola kufuna security ngolwanisa bagagga koze webana abantu abali mu government tolina polisi gyojja kubaloopako okay. Nze obulamu bwange bukwasiza Katonda okulaba nti yankuuma naye nga sijja kusirika ku nsonga eyo kyenkubuulira waswa okay. Kuleka nga balina kye bakozeewo bano be ba beneficiary be bafuna mu kintu kino okay. Balero be balina okuteekamu ennyo twetaaga humanity yeah. Okitegeera be bafunamu ennyo saawa eno twetaaga humanity twetaaga baveeyo
sikusirika musirisi. Okay, so nchifuna bulungi nyo. Sikusirika musirisi, twetaaga yumande, tibaleme kutunulira muntu gwe batwala bweru nga business kyokka. Kanuke kasera baveyo nabo, tebasirika ku nsonga eno. Abaana be batwala bweru bali mu line. Bamanyi nti ono bwetwatwala nono bamanyi namba bano batwala baana bato imagine abawala contract zagwako tebabasasula bali eyo abaana contract baziterminating nga kulwa covid companies zisirise mbu tusirike aha kufa tujja kufa tugwewo naye nga tunwanirira muna Uganda nsedi tujukira okay yes sebo kale tuyanza nyoyongero kwe kumusigale ngo olimula musebo yes sebo mbera ye wange kale sebo Muka makupume gamba wa na Uganda bali ya kwenu baansabido lutalu hindi kwa siru tono Gale sebo Owaka wezo kweza ku Cedric babu ya kwenye laptop wezo Oo mkulu Cedric babu Ya tudu kilide labo ya labia nwane ya na Uganda bali ya kwenye na gambo nungana mzira Na gamba na atuwa laptop we chikale chale nevo Itu yambe kukumirimu joku ban tulijestaringa abana abu kwe ditinga waka wabu na vichi So tuwe yanzi zanyo mkulu Cedric babu Mwibale nyokuruwe nsongeyo. Tuweanza sebo? Kali mkuru. Okay. Oyegumulide ye mkuru Calvin Rich Kayanja. Embera ye Yosofa jetulira eriwo. Bintu sibi yangwe dena katono. I don't think that oku, you know, omuntu ngono baba vudeo na agama anti. Kalwanire ku bantu. Ana, bizibu. Biyo kusobeda, because singa ukera kumacha government de gana atikati nsaziza moku tuwala abane ebweru, then what can you do? What next? Uruwe nsonga nti, yeno business ya mwe. Abana rumbeta agawe, batali, itemuiza kwe na company zino, there is na kwe existinga. Because temusubuza, you know, wanomusubuza labor, briefly, abana mbamba subula. You know, guuruwa muwayo, iringo mzungu wa sasula, nga yagenda akolera omuzungu nga naye afuna mwaka kadde kafunyiwa ekyenda nawe ngaofunya zofunyi wano economy nga esigala etambula kati buli tubeera mwene embeera nga abalala babonabona nga n'abalala tembasobodde bayamba then gye bujja maaso we mugeno twala munaabajjawa because omuntu tayinza kusikubeera omuntu omuntu ayinza kubeera nga nyina sisita nga ali wano kale yandiyagadde agende naye nga mpulira gy'agenda waliwo olutalo n'abantu bafa ne mugamba genda kiregeza company A o company B sijja kujoba client yabo obumvuna n'abantu benji bakumukulira nga abana babo nabo nabagwamu esubi mugenda tuka time business ene gwe mbwe munaba temukozeje temwe kubye mutochi bulungi ne mwetegereza bye mukola ya discom teke ko spy network emala mu following abana bano ne bo rescuing abana bana ababiri ne bakulemo kujjeyo ne nga abana obajjeyo out of 6 baga meyageza ako owo kitegera ne yate obaleka bona mukaga ne bafira yo oba ne bafunira obuzibu then te chikola makulu eno business mwaji tandikange bakolera ere bakole decent then why don't you hope mubayambe buyambe mukwatagane ne government mutule ngale mubajja mu sente ngamba tuwalange mu kuobulango ku TV ngamba yita buli company era ngaze singa ze singo tuwala ze nkola bwenti muve yo musewa yakazigizigi ate mubayambe because tumina tuke kisana nebagano kudamu fuluma abana then mugenda kwa mtu lachi munatwala ngambuzi nte obambwa you know muina mweta gabantu you need labor business ya mwekumi yeta gamuntu bana abantu benyidi bemusubuza you know awe mtu wale bwero so okusinga okukanga kanga Calvin ngabwa gamba ndoza mkwatagane wa mnaye ate kati yaba manyi nyu aina communication ya benyinji nyu aina banji olaba nangi bamanya abamukubo katuru Calvin ate yaba ruddem so tukole echo chachijo kusinga kule gwanga lya fe ya yeah.